Mumujjukira, mumujjukira. Buli ali wano ng'ojjukira omukyala w'ekyalaani ne gye kyava, muwanike omukono tulabe. Mwenna mubijjukira. Byaliwo ku lunaku lw'abakozi oba nali mu lediyo mu nkola byange ebya bulijjo, mukyala n'ayingirawo awo, yaleeta sitayiro ng'alimu n'akaagala okukaaba amazika oba akaaba akaabe ojja musirisa. Kale omusirisa mwaguno omulungi taata. Kale sigamba mbanyonyola gye byava, mwabimanya, mwabimanya. Era mwe mwagamba mbu ajje ekyalaani tukimuweere wano, si weewaawo? Ekyalaani kino abawuliriza mmwe kye mwakola, mwampeereza ssente oba byali 26 oba oba 13. Waliwo neyampeereza nusu 7. Walwogera mpulira. Ebyaddala. Nogamba ndukola enkya luno, naye nga luze. Nga luzze. Kakati nange bwe nagenda eyo nenkwata mu kittavu kya Stream Live Avenue, era nyiniyo simanyi namudda, nenkwata mu kittavu era simanya nzise sobola namunyonyola. Tujja kusaasira, tujja kusaasira, munaamala gansaasira, onaamala gakusaasira. Nenkwata mu kittavu ekyo nembako obusente bwe natoolamu nenyongerezaako nengenda nengula ekyalaani kino. Netugamba omukyalo ono katukikole ki? Nemba nze nali ngenda kumuweereza sente, bo baŋŋamba ku rediyo nedda, ajja akinone mu ndongo. Nze nokuta nali ntidde kuba omukyala nno munange simanyi yegwe owuyo kozi yeggwani abange. Tuwuliziganye, tuwuliziganye. Omukyala amalize gwani maama. Mama Aisha Masajja, Mama Aisha Masajja ono yatugamba emirimu gyonna agigezezzaako, bwebimu nti yabisoma ne bimulema. Yakozesa ekigambo ndi eno nagwa nasiraana, ebigambo yayogera bingi, mutima ne gumulumira. Ate namwe abawuliriza baffe ne mutwagala ne mubaako bye mwakola, naffe ne tugattiriza okwo ne tumukolera ekintu kino, ne musala ne mugamba jja kinone wano, si weewaawo? Nze nali ngenda kumusindikira ssente ne muŋŋamba nedda, ziyinza okutabukako, ebya ssente bizibu. Maama, kati kino kyoli oyagala lwekityoba? Ekikulu nali njagala kyalaani. Kyekino. Nekino kigenda kunkolera neyanza nnyo. Wali oyagala ki? Kyalaani. Kino kiki? Kyalaani. Weewaawo. Kale jawo ekyalani kyogenda eka, si weewaawo? Mumukubire mu ngalo omukyalo ono. Soko kijjemu temumwokapa mu kutiya, soko kijjemu temumwokapa mu kutiya. Wanje. Tugenda ku birabo bya ba DJ byebiddako. Ba DJ bakubye disiko. Aha, nzijukira nga yagamba ku rediyo nti oyagala kyalaani, kituufu? Hey, kasita kirabye. Wamma kino kiki? Kino kiki? Yasaba ki? Mukize mu kintu kyakitwala. Eh. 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 Eh, wagamba kyalaani kale mwali mukimpa naye tekwaliko kapimango ye. Roger, musikolere ekintu ky'omukyala mukimutwalire. Tuludde nnyo ku kyalaani. Eh, mukimutwalire. Mumukomye ewali ettaala. Mutwala kyala, eh? Bamukomye ettaala weeyaka. Mumuwe kyalaani otyo. Kale kakati tugende mu mpaka z'aba DJ nga bwe zawedde. Mwazisaze dda, mwazisaze dda, zinawamedde. Buli agamba empaka z'aba DJ kiriya kolobe tulabe otyo. Emotoka yani Bw'oba omaze ovuga motoka, weekeberekebera ebisuluzo by'emmotoka oba obirina, oba nga tolina, ng'ojja wano nga tulaba ensonga wano ng'ojja n'obukakafu.